yagenda kuzikiza muliro naye yonna nayo yennyini muliro Soko imirire. Inzo okuba ekizimbe. Oyinza kumanya. Oyinza kumanya kye kikutte. Omuliro guno tubadde tugulabira eri wala. Mugamba oba kiki? Tubadde tugulengerera eri. Nga tulengera mulengere. Kweyongera. Ani. Abadde abaki? Gagenda. Kuchaliyo. Kati kye bakola bagayiwa mweri eri n'etwala. Bayiwa mweno eri n'etwala eri.